sawa ziri munana kati ne mukusimbula nenda kutuuka waao nkusaba ongumenkereze ekale bana. Bale kusaba bannayuganda yonna gye musinziira mu mawanga ag'enjawulo. Twakomezaawo mwannyinaffe Namayanja Janet. Tukusaba tuyambe mu lugendo luno lwe tulimu. Naddala nga maama wange wazze omuwa emikisa mingi. Ndi kusaba. Ayi Allah nkwegayirire nkusaba. Amina! Naye eduwa tebagikubira mu ngalo. Balwaki esalo giwa obugalo. Esalo yina giwa ekirungi. Ate n'amasanyu era omuntu bw'amala olina omusikira bulungi esala eno. What?
atuukidde wa muganda we okusobola okufuna ku kyokulya kussa n'okwetereza olwo tulyoke twolekere eka yabwe. Tukyayongerayo video yaffe gye tuli mu kulaba naye ka tusooke tufune obubaka okuva w'omukulu president kuba zino enteekateeka zonna yabadde aziyimi bakuyita kukolakuziyimiriramu yabadde aziyimiriddemu okutuusa omukomyawo mu ggwanga erya Uganda naye ka tusooke atubuulire n'omulala ayagala okuyambibwa okufuna ku 0757 798 6069 tutere message ku WhatsApp njagala n'okusaba na Uganda kubeera bakakkamu ng'ogoberera story ya nama yange osoose giraba leero ku YouTube waiseewo ndowooza emyezi nga 8 naye olabye ebbanga mwaddidde kati bwe buzito bwa prosesi y'okuyamba omuntu ne munaye oli wali akuweereza message n'ayagala omuyambe ku olwo ebintu bino bya prosesi. Nange nina ettaffaali gw'enzimba ne wabaawo azimba eddala ne wabaawo azimba eddala okulaba nti akola ki odda wano ne bwe mba mpandiikidde embassy kitwala mwaka banga tekikola tebakola kuggwa wekka ne bwe mba wakuvunaana kampani yakutwala bintu byaki bya process nekyasanyu nnyo nti muganda waffe yakomyewo ekka ekyo kye nnali mbagamba banja bandeetera wataakisa empitirivu omuwala yakomawa omuwala yakomawa ne nvaayo kawunzoma saagala nnyo okujja jeje ku media kutandika kwasanguza byama by'abantu kyovaana navaayo ne mbaga bannange abanteeka ku pressure okumbuuza omuwala ono omuwala ensonga nzikolako era akomawo ngenda kuza mwezi bweziti. Mu kutuuka ku kyalo gye twamututte yayaniriziddwa mu mizira egya waggulu.
Era waneno ye n'omwana we Anan Amza basokedde mu ddwa oluvannyuma ne babaaniriza ewaka mu ssanyu epitirivu. Mwebale kulaba kusano kugoberera embozi zino zituya tubateredeyo. Era mu kiseera kino eno atuina omugenyo w'enjawulo. Muganda waffe gwe tukomeza okuva ku kisaayo ky'ennyonyi okutuukira ddala eka yabwe mu maka g'abazadde be. Waatuukidde nga si mulala ye mukyala amanyikiddwa nga Janet Namayanja. Abasinga obungi kye mmanyi mu mumanyi. Mu bigambo bye n'embozi gye tugenda nyumyamu naye briefly, nsaba gwe wenna ali eyo ofunemu ekyokuyiga kuba omukyalo ono kyakulabirako eri abantu abalala era tumufunyeemu nnyo ekyokuyigirako kubanga mukyala muvumu ate mugumu ate omuzadde owa ddala. Kale munegatteko ndabika okubanga mwaniriza. Nsanyuse okusinkana mukyala Namayanja. Kale si. Kulikayo yonna gy'obadde. Buddeyo si. Bannange, bukyalubanga lwa mmindi omaze n'osonga ku ttaka wano Buganda mu Uganda. Yes, kulikayo. Buddeyo si. Olugendo lubadde lutya? Uganda terubadde lugise. Omukyala Janet. Urugendo lwo okugenda okuba ekyeyo ekirowoozo okijjawa ogenda okuba ekyeyo okay nali eno Uganda nali e Uganda ng'embeera gye ndi mu si nnungi okay ne nsalawo ngende ebweru nsobole okukyusa ku bulamu okay
mbere ne nsobola okukyusa obulamu n'okulabirira abaana bange. Okay. Nene ate ne nsangibwa nga Allah yangerera ne ngenda n'olubuto. Bwe wali nga tonnagenda bweru, eno wali mufumbo n'omwami wo? Yes sir. Omwami oyo mukyali naye? Yes sir. Naye ali mu ggwanga lya Uganda? Yes sir. Okay. Kale otuuka mu ggwanga lya Saudi ng'oli lubuto, kiki wasooka okulowooza awo wakakitegeera? Bwe nategeera mbu ndi lubuto, nasooka neŋŋamba oba ŋŋenda kukola ntya, bantoloke mu kiyumba oba nkole ntya. Naye ne mmala ne ŋŋuma, neŋŋamba bwe ntoloka nyinza okufuna obuzibu ebweru. Okay. Ate ne mbulwako w'embeera, ne mbeera ku street ng'ataayaaya. Okay. Ne ŋŋamba ka ŋŋume mbeere mu kiyumba, Allah ky'anaaleeta kye nja okugenda nakyo. Olubuto olwo kubanga teri ky'oyinza kwewala nga Allah akireese. Kituufu. Olubuto olutegeera nga lwa bbanga ki? Nga lwa myezi esatu. Bwe wali ova mu ggwanga erya Uganda temwasooka kukola medical? Twakola medical, twagikola naye terwalabika. Okay. Kati okuluzuula nti mweruli nga oli mu famire gye bali bakututokolamu? Yes sir. Kati awo bakama abo nga bakitegedde nti omuntu waffe gwe watuleetedde ali lubuto, ki ekyaddako? Bakama bange tebaasooka kitegeererawo. Okay. Kuba nali naakamala mu nyumba yaabwe wiiki bbiri, nabo ne bantwala ku medico. Naye olubuto tebaalulaba. Era nabo tebaalulaba olw'emyezi esatu? Abantwala ku medico nga lwa myezi ebiri naye tebaalulaba. Okay. Ate nga nava e Uganda nga lwa mwezi. Era nali bwe nabeera mu kiyumba nze nga mmaze okutegeera nti ndi lubuto, nagamba sigenda babuulira. Okay. Ngenda kuguma nindirire Allah kyonna ky'anaaba aleese kye nja okutambulira. Kwamba babuulira bandigambye nti olubuto ndufunye mu nnyumba omwo. Walufunidde eri? Kubanga eri bw'ofunirayo embuto. Okay. Bayinza okukutta oba okukasuka wabweru wa geeti. Ate nga baali bamaze okunjijjako medico. Okay. Nagamba ebyo n'abanyiga bajja kugamba omuntu gwe twajjako medico nga tali lubuto alabika alufunye mu nnyumba muno. Ne nsalawo nsirike. Era nasirika mpaka ku ssaawa y'okuluzaala we baategeerera. Olowooza lwaki kyajja bwe kityo okuba nti nno olubuto balukebera nga telulabika? Simanyi. Ku baana bo abaasooka era bwe kyali? Kati bo baaluzuula ng'ogenda kuzaala? Ssaawa y'okuzaala bwe yatuuka ne lunnuma. Okay. Ng'otambulirawo eyo gye batalulabira? Era mu kiyumba ky'omuwalabu ate nga twambala bu uniform naye tebaalulaba. Ate nga mbeera nabo mu kiyungu mukola emirimu kuba be beefumbira, nze nali sefumba. Okay. Kati bwe lwannuma nga ssaawa yakuluzaala, lwannuma kiro ssaawa ttaano. Ez'ekiro? Ne ŋŋenda ne mbakonkona, nakonkona muwala waabwe. Okay. Ne mugamba okuva nayingira mu nnyumba eno sigenda nga mu periodi ensonga z'ekikyala, numizibwa mu nseke ne mwondera. Okay. Nsaba muntu aleko mu ddwaliro. Nze nga nkimanyi lubuto lwa kuzaala bebi. Naye nga njagala tuve ewaka nga bo tebamanyi bakitegeerere mu ddwaliro. Ne nsalawo babansuula mu ddwaliro bandeke mu ddwaliro naye nga sifunidde buzibu waka. Twatuuka mu ddwaliro ne bannyonnyola abasawo sigenda mu periodi ekyo. Abasawo ne banteeka mu sikaani. Okay. Abasawo bwe banteeka mu sikaani, baabagamba luno lubuto lwa mwana agenda nakuzaala leero. Ne beekanga baatya. Bwe wali obala emyezi? Emyezi? Nali njibala. Bagamba nti olubuto nazaalira ku myezi munaana. Bagamba olubuto lutambulako ebbanga etonotono, myezi ena, etaano, omuntu atandika okunywa eddagala. Gwe wakikola otya? Saanywa ddagala lyonna. Nabeerawo awo paka nga sirina kyakukola kuba eddagala nali sirina waliggya ate nga sirina kubuulira bazadde ba bboosi bange. Okay. Kati kaakati
ensonga z'okuyoya nti njo ya kayembe njo ya kibumba biki ezo ensonga wazi naye ndabigumira nga sirina kyakola nga sirina wabijja mu kujjukira yange ebbumba n'enjo ya chapati eze Uganda n'ebbumba erya Uganda kale n'okubeera nga emmeeme ekutabuka n'okubulwa amaanyi buli budde naye byonna nembyekwasa Allah kubaba weesigamira Allah akumalira buli kimu kati ebbanga eryo lye wabeera olubuto ene Uganda bantu nga bameka abategeera oba gewawulyako ku ekyo ekyabo teri n'omu gwenyonyiga taata w'omwana kimukakatakonaye saamugamba kuba nalowooza bajja kutya nnyo kubeeya ebweru obeera n'olubuto ofunirayo obuzibu bayinza okukuttirayo oba okukasuka wabweru wa geeti naye nagamba obuzibu bwonna obulintuukako buntuukeko naye nga famire yange tetegedde nti oba nagenda n'olubuto bwe kiba kyakuva mu bulamu bw'ensi kampeemu naye nga tebakitegedde kubatiisa nnyo ate kyenneewala kati kaakati otuuse mu ddwaliro omuwalabu bamugambye nti luno olubuto luzaalibwa leero ayogera ki yatya nnyo era yeekanga nnyo ani yaliwo omusajja oba omukyala bonna baaliwo basatu omusajja n'omukyala ne muwala waabwe olwo bakubuuza ki tewali kye bambuuza baatya nnyo ne beekanga ne bandeka awo mu ddwaliro nabo ne babeerawo kati bwe babeera awo ne babeerawo ne babeerawo nga bwe babuuza ku basawo agenda kuzaala ssaawa meka kuba nazaalira mu kisiibo omwezi gwa korona gwali gwakuna nga twakayingira korona mwezi 2020 mu kisiibo kati ne baŋŋamba nti batugambye ogenda kuzaala nkya naye tebannanyiiga ate bandaga nnyo busungu kuba baali baagala obbundaga ne mbagamba mwantwala ku mediko naye olubuto lwaki temwalulaba nebasirika tebayongerako kira kati nali byali kisiibo ne banga baddayo kutegeka ddaako kuba zaali ssaawa 5 ez'ekiro ne banfuniraawo omuntu ne bamugamba andabirireko naye mukundeka mudwaliro tebandeka na kintu nakimu yaddayokimu nagendanga bwendi bwenti tuukayo nebanga akabasooke baddeyo kewaka bategeke bajja kudda enkya ku makya nembeerayo baali bakatuuka ewaka ssaawa 8 n'enzaala ogwekumakya ogwekiro ekikeesa nembakubira essimu nembanyonnyola nzadde nebaŋŋamba mwana ki nembagamba mulenzi kati abantu abakola mu ddwaliro ono ng'abeera abakozi ndoza baali babagamba bo baasigala ndoza balimu ekyewulugunya nti omwana namugja buwalabu ne bayogerako nabo okulaba nga boogerako nabo nga bajja bakuba omwana ebifaananyi nga babibasindikira ndoza baali bamanyi muki omwana w'ebuwalabu wamusoona muwalabu ne bamukuba ebifaananyi ne babibasindikira awo ne balyoka banziramu bulungi meseji nga basanyufu nti kuli kabedi ozadde omwana omulungi olw'okuba balabye buddugavu awo emitima gyabwe ne gisanyuka egamba ne bawulira nga babuuse kati omwana baamuzinga mu kiveera kya ddwaliro bwe nava eno gye tuzaalira ne bantwala mugondi bamaliriza okusanyuka ne bamanya nti mu butuufu omwana muddugavu si muwalabu awo ani yasasula bbeeruzi z'eddwaliro mukama wange bakama bange be baasasula bagamba bagenda zitema ku mwezi tebaŋŋamba kati bakukima otuuka ewaka kyemmanyira baba bajja kukubuuza ni taata w'omwana ansaawo wajjanukula otya kaakati bwe nazaala omwana ono ebintu baabiweereza buweereza muddwaliro kati bwe baabiweereza mu ddwaliro nembeerayo
Waita wu nakulumwe kera na geno kulanga nebi ntubi angibyo naba bilo yosa mduwa lido. Engoye nebi lana? Engoye vyo nabi chitza. Noma nya karabaji? Ngamba lero ya ava mfudu. Okay. Ningamba mfudu. Nangeshe ninakola. Nganyinyo nyola haba sawo ngeri jena jie Saudi nga andiru buto na jana lo. Atiba kama bange bateka ku mediko. Kakati, abasawo bajja ne bambuuza bako ebibuuzo bambuuza n'embi baddamu. Ne bakubira poliisi. Essimu. Poliisi ate biyingiramu. Anti baali bansudde mu ddwaliro ekyo bwe kiri. Poliisi bwe yajja nayo ne baako byembuuza. Bwe yabimbuuza ne mbannyonnyola buli kimu. Olwo omutima tegunnakukuba. Mbuki. Olaba biyingidde mu poliisi. Gwankuba naye nategeera bagenda kuvunaana bboosi wange. Kuba mbeera ntya mu kiyumba emyezi munaana nga ndi lubuto. N'atalumanya ate bwe gyaggwako n'anteeta n'asula mu ddwaliro. Namanya gwe bajja okuvunaana. Kati poliisi yajja luuto nga ssatu olunaku lumu. Bwe bajja bwe banjaku statement naye nga njogera zifaanagana. Ne baddayo. Ne nkeera ne bakomawo. Era ne bambuuza bye bimu ebyajjo. Era n'embi baddamu. Nga bwe nkubirako ne kuba kampani gye nayitamu. Woofiisi ye yebweru. Nga nabo mbateekamu ki amaanyi. Ne bangamba njira ngumiikirizaako mukama wange waatannona nga bamukubira. Kati oba nabo baamukubira simanyi. Bwe kityo bwe kiri. Aha. Kati ennyumba eyo gy'obadde okolamu ogikozeemu bbanga ki? Ennyumba eyo ngikozeemu emyaka ebiri n'emyezi ebiri. Kati kitegeeza bebi waffe wa bbanga ki? Bebi wa mwaka gumu n'emyezi mukaaga. Ng'agimuka mangu emmere yo yekuza bw'etyo. Era emmere yaayo ebaamu ekiriisa. Omwana azaaliddwa ani amutuuma amannya? Amannya namutuuma Kolimu na Bolimu. Namutuuma Hanani nabo ne bagattako erya Hamuza. Hamza Hanani. Hamza Hanani. Eryekika taata we n'ali mweweera. Tayina lyakika. Tannalifuna kuba abeeri. Tebatuuma lyakika. Kwegamba tewayagala teekawo mbeera ekaluubiriza. Naye kakomewo Uganda katumusuubira okubeera yonna yonna yonna. Waba Wankima, Kafeero, Segawa, Sali. Wangabi. Wangabi? Katusuubire amannya nga Galubega n'amalala. Kati kaakati abazadde bakama abo bakusitulira emigugu bagireeta mu ddwaliro. Ovaayo otya mu ddwaliro era otuukira wa? Oluvannyuma abasirikale baba bakubira essimu. Babbosi bo? Babaako bye boogera bye simanyi. Okay. Bwe nali ndi awo enkeera ne bannema. Era mukuno nabajja n'omusirikale babiri. Abasirikale be bampita. Babbosi wange yasigaddeyo eri ku kapoliisi. Era we bampisa ne tugenda. N'atuuse ewaka. Bwe natuuka ewaka ngeri gye kyali kisiibo. Natuukira mu mirimu ne ntandika okukola. Mbadde mmanyi omukyala oba mukyala wa Lukindo ate basobola okutuusiza mu mirimu. Nakola munnange oba ogenze kunoonya ssente eri tebalwalirayo. Omukyala yeetaaga omunyiganyiga olwo ani akunyiga? Nze eyeenyiganga. Bannange. Kati omwana wo ng'olina okukola emirimu gy'ewaka n'omwana wo wamu? Yes, sir. Kati aha, kati ndabira ddala wano eno abantu abasinga bekisinga obbalumira. Ozaalidde omwana mu kiyumba ky'Omuwarabu, omwana agenda nnyo amata g'Omuwarabu, emmere y'Omuwarabu, byali ku bbiru yaabwe, byali ku bbiru yo? Byali ku bbiru yaabwe. Olwo mwatula mutotegeragana ku ekyo? Bangamba nze ngenda okuvunaanyizibwako okuliisa omwana amata, pampa n'ebirala. Ku ssente zo z'okola omwezi ekyo kyatandikirawo bunnambiro? Yes, sir. Kati ebbanga ly'omazeeyo ng'okola emyaka ebiri n'egisoma babadde bakusasula kitundu oba? Baadde bampayo akasente akatonotono ka balansi. Nga babalirira
Nima manya nti katona kwa idebo ziti omwana mwabili idebo ati niba kwa kabalansi. Yeah. Okutuwa lize wa mu, embera jibadeba kuhisamu, ebadeita. Embera tebadde mbinyo, wakuma nga omanyo mchala wolu buto. Okay. Uwa wakazala magumba gabati gani naguma. Kale nafuna mu okulwala omugongo. Nechifuba icho kusitula. Okay. Yekuwa mbadde nkolo omwana muwese. Nga wachari moto? Matani kumuwe kanga wa wiki ya mu. Uwagwa akalena yukava kone utandi kilao. Kati bo, babosi. Tebainanga naku zibaku wamu ni baga muna ngezino ziumule muto kola olwensu ngoli nakawele. Teba hapa. Okay. Kati waneno. Mberachi yaliwo. Yakule tira okulikodinga ka video ngogama ati muna nge. Nazalira Saudi nino omwana kye kyaliwo mu kiseerekyo kiseerekyo nali nnumizibwa omugongo nga mpulira sikyasobola kukola mirimu ngolo omwana abanga ki omwana naliwa wa mwaka gumu n'emyezi ebiri nensalawo nsabe bakama bange nzire eka. Okay. Nejjanjabe. Nebagala. Kwe kusala ungeende ku YouTube. Nkubira abantu omulanga ndabo babanyamba nzire eka. Okay. Naye saayambibwa. Oluvannyuma babosi bange bamanya nti bwe baalaba video eyo banjijako essimu. Nsobole okubeera nga sikyawuliziganya na baamawulire. Okay. Nabantu bonna yadde aba famire yange. Era nagamba bugambi ya Allah mpedde. Katuwe mbadde nina okujja obuyambi sikyasobola kuwuliziganya nabo. Kangume Allah kyanaaleeta kyenna kyenja okugenda nakyo. Ne bangamba nti mmale kukola contract ngimaleko. Yoke nzire ewaka. Nakola paka contract bwe yaggwako. Contract yaggwako mwezi gwa munaana ng'ennaku z'omwezi 18. Guno omwaka. Okay. Naye era tebanta. Nabagamba contract eweddeko mwangamba njimaleko njala kuddaka. Bambuzabuza nga beekwasa ku mwana mbu tukyakola ku bipapula bya mwana, tukyakola ku bipapula bya mwana. Nga kibeekwasa. Ne banyongeramu emyezi ebiri. Nga bwe bakola ku mpapula z'omwana. Okay. Nekola emyaka ebiri n'emyezi ebiri. Contract eyaweddeko kati ne banta. Omwana oyo abadde embeera yeri yagimanyiira n'obulamu bwe bawangaliramu. Embeera abadde yagimanyiira kuba yazaalibwe. Kati aba famire yo n'emikwano gyo bamanya batya nti munnange muganda waffe ali lubuto. Namala kuzaala ne ndyoka mbabuulira kaabe taata wa mwana. Okay. Era kakyanda malo kitegeera nti babosi bange bagenda kundekangira mbeera mu kiyumba kyabwe. Awo ne mbabulya nga ntegedde musigala kufuna buzibu bwonna okuva eri famire gye nkolamu. Awo ne ndyoka mbulira aba famire yange ne taata w'omwana. N'abantu abamu nga be nagende nabo ku kyeyo ne nnondamu abamu. Okay. Omanyi omuntu w'abeera ewantu we batamuzaala asanga okusoomoozebwa kungi. Okusoomoozebwa ki kubadde osingusanga ng'oli mu kiyumba ky'omuwalabu n'omwana wo Hamza? Okusoomoozebwa kwe mbadde nsingusanga. Kataano. Kale kukola na mwana ng'omuweese. Bakucunga. Omwana ne waaba akaaba. Olina okukola, bo baagala kimu kukola mirimu gyabwe giggwe. Ebisigadde tebaagala kumanya. Okay. Kucunga kale n'oba mulwadde bo tebakitwala nga nsonga oba bamanyi abannayuganda tebalwala. Bintu ki by'oyinza okwebaza bossi wo? Bossi wange bambi mwebaza yambeererawo nnyo. Bwe nazaala yannyamba n'embeera ewuwe ne nkola n'omwana. Oba essaawa eyo nali sobola kudda Uganda. Okay. N'okulabirira omwana wange. Yadde baali batema ku musaala gwange. Okay. Naye era yannyamba. N'embeera ewuwe. Okay.
kubera senga yankasuka ku street nandi bade sifuna buyambi omwana wa foyo amuza omwana wa kumeka wa kuna oi bonaba tata wa form yes sir okay ekati mochesera chinena amza akomye omugwanga ya Uganda gwenga gwe mama oyine subi erida yokola ngoba esubi erida yokola ndino kubanga ekyetaago kyange ekyantwala saasobola kimaliriza okay njagala mmala okwejjanjaba mmala okwejjanjaba bwe mpona nzireyo nkole we mba nfunye obusobozi okay nzireyo nkole insha allah okay abaka akalowoozo kowereza banno abakyali ku kyeyo n'abagenda okukola mu mbeera bwetu ekirowoozo kyenyinza okubawa kugondera bakama baabwe okay ne baba balina ekintu kyonna kye babakoze nga kibanyiiza bo balage mbu tekibaluma n'okwetuma emirimu gyabwe n'otalinda kutuma okubeera omugonvu mu kiyumba ky'omuwalabu ne babeera nga balina kye bakoze nga kikusoomooza kitwale nga ekitakulumi bye byenyinza obbakootira okay bantu ki boyinza okwebaza mutufu abakubeereddewo mu mbeera yonna gy'owangaliddemu ne gy'obadde obeeramu abantu benyinza okwebaza nebaza Halima Halima Linda ow'e Dubai ambeereddewo nnyo okundagirira ku kulovuzi bwe nnyinza okufuna mu kyumba ky'omuwalabu Halima mukwano gwo yesen okay okunywako nenebaza Mama Doni ne gurupu ye bambeererawo nnyo okuba engalo zino zaali zaavunda ziriwa nga zaavunda olwaki Rolex era tezinnatereera bulungi ne babanga bandagirira eddagala nti Rolex we bamuleeta nga mupya nkwate muyiwe mu sinki nga akadomola muyiwe nga tewa amazzi emalo gattawo amazzi we wayitawo nnaku aba asaabulukuka ke gundi naggwamu gaasi oba bamuyita gaasi bwoli obuka n'okubeera nga neesiiga ebizigo mu ngalo buli bye mmala okukola vasilini ne bandagiriza okufuna ekigoye neeteeka amazzi agookya nemba nga neenyiga omugongo ne mu kifuba abantu bangi nnyo abambeereddewo moriini yonna gy'oli bambi ennamba yoyambulako kuba twali tuwuliziganya waleykum salaamu warahmatullahi wabarakatu kati kakati mukyala bangi benkyebaza kale baakadaama bonna bambeereddewo nnyo buli yalaba akatambi kange yafuba nnyo okunoonya ennamba yange n'abaako nekyandagirira n'okuŋŋumya neeyongera okuguma wejjusa okuba nti wagenda e Saudi ng'oli lubuto oba si kyejjusa yadde omwana nali simwetegekedde naye si kyejjusa neebaza Allah kubanga banee tekibe bakyogera entya tekisangika ogenda n'olubuto n'okola n'omwana ate nodda ewaka nga mulamu naawe ng'oli mulamu bulungi famire eyo ey'omuwalabu weobadde okolamu olowooza nsonga ki lwaki babadde bakwagala nnyo famire eyo okubeera nga enjagala mbadde mbagondera nga ne webanyiiza siteekawo mbeera eraga mbu kye bankoze kinyiizisa n'okukola emirimu gyabwe mu budde yadde ndi mulwadde emirimu gyabwe ngikola bulungi siraga nti oba ndi mulwadde ebyo mbiraba kiro nga nnyinyuse nga mmaze okukola emirimu gyabwe ensonga eyo nti lwaki badde banjagala omwana ebbanga lyonna lyabadde nga jyalwalalwalamu okusoomoozebwa okwo ababoosi wadde bakubeererawo babadde bambala ku musaala gwange nga bamujjanjaba nayea okumugemesa oba bagendanga mu gavumenti simanyi okay kati olunaku lwakedde tiketi yo neefuluma ey'okudda mu ggwanga erya Uganda ki kyewasoose olowooza mu mutwe gwo nabeebaza nafukamira ne mbeebaza babakamaabo okay
okumbeerera wo otulabirira ne tuyisa obulungi yadde nafunangamu ko obuzibuzi nafukamira nembeebaza babambeereddewo nnyo emyaka ebiri n'emyezi ebiri kuba be babadde nga bazadde bange bwe mba nfunye obuzibu bandi mulwadde be basooka okumanya abeeka tebategeera bali be babadde nga bazadde bange Naye wakisuubirako nti lulikya olunaku n'odda mu ggwanga lya Uganda. Nali nkisuubira kuba nali ensonga zange mmaze zikwasa abamawulire. Agamba era buli badde ne nkomawo n'omwana wange. Kati olinayo essuubi lyonna nti lunaku lumu oyinza okuddamu n'osisinkana babbosi bo oba. Essaawa yonna nyinza okuddamu ne basisinkana. Kuba abantu basisinkana ensozi ze zitasisinkana tomanya buli baddi oba n'enzira e Saudi oba ne tusisinkana wonna we tulisisinkana kirungi nnyo ekyo kati nga tuwunzika mukyala Janet ekyeyo ebbanga ly'okikozeemu ng'oggyeemu okuba nti nno okifunyeemu ezadde bintu ki ebirala by'ogamba nti mutuufu bino bye nfunye mu kyeyo era bye nnenyumiriza mu kyeyo nga njeko omwana nkifunyeemu mwana yekka kuba emyezi omunaana gye nasooka okukola nga sinnazaala baali bampa bulungi omusaala gwange nga tebanategeera nti oli lubuto bampanga bulungi omusaala naye omuntu gwe nasisindikira ngo ziseevinga natuuka zimusaba ng'omwana wezize emyezi munaana njagala kudda kuba emyezi egyasooka myezi munaana nali mbala nti nkunyanyizaayo obukadde buna n'ekitundu ninjogerako ne bakama bange kwanzireizeeyo omwana ewaka nkomewo nkole ne bangangulira omwana paasipooti nga emyezi munaana obala ekitundu tundu kyewadde bakuwa kikukola miliyoni nnya nakitundu bwenabagambako nkomyewo omwana nzireyo omaloddeyo bangamba mpozi nga neekolera nze neesasulira ebinkomyawo omwana ne mugulira National ID ye Saudi ne passport nange neesasulira ebinkomyawo kati bwenakubira sisita wange oyo yali asevinga sente zange saawa ezo yalinayo 5,000 era n'ekitundu endala yali yazikozesa ebibye olibyo ebibye nezifa naye nakati era nawano taliiwo kinsonyi sisita womugatta taata mugatta maama y'omu ne maama maama y'omu ne taata y'omu kwegamba yazikozesa nezifa yategeera embeera gy'oyitamu ng'oli kuki namubuuliranga era n'akulaga nti alumirirwa wamu naawe kati g'5,000 yagakusindikira kati weyanyanjirira 5 mbuga ayina okuba namugana njagakola ku byakudda nkomewo sijja kusobola kukola na mwana ngantiddemu ndala nyinza obutasobola awo n'alyoka mbuulira sente yazikozesa ne zifa nangamba ayinawo 5 agenda okubalabalamu 5,000 essaawa kunkomyawo waka nze n'omwana ne mugamba aziwa abaana bange babeeko ebyetaago bazikolamu abaasigala eno ebiganda tewalaga kunyiiga konna nali siina kyakukola kuba ne bwonyiiga ziba tezigenda kuddawo kati gwe ne sisita mukwatagana biri wabitika ku bbali oba tetukwatagana kuba sente zange zammenya nnyo ate nali lubuto nga ndi mulwadde tetukwatagana kuva awo saddamu namuwuliza wanyiiga naye agamba mbu wenaazifuna njazikuwa ye kati kitegeeza ebimu ku bimulemeseza n'okutuuka waneeno nsonyi kuba bonna baweddeyo naye era ye taliyo kati okutandika oteresa sisitawo sente ezo y'omu ku be wali weesiga mu baganda bange tuli 13 omaama ne taata naye gwe nalondamu nga gwe neesiga n'ono eyankuza saamwesiga eyakkuza naye nineesigaye kati n'akuyiwa kati entereka y'essente waddamu kwesigaani ng'oli amaze okukuyiwa sente ze nali nfuna ng'olwo maze okuzaala baatemangako ez'amata pampa oluusi omwana waalwala naki
nemmere mwana emmere abadde ali aserira akombi kebe emigaati n'omuceere kati nga balance asigalawo ayamba baana bange yeetaago kuba tubadde mu COVID nga tebalina buyambi bulungi ani taata waabwe talina ssente ate nga basoma babakoochinga omusomesa ajja n'abasomesa kati babadde obuyambi obutuukira mu mikono gy'ani ya sista wange ono waawa kwegamba oli wamuleka n'ogamba ezo zigenze kanziremu neesiga omulala okay kati mu kwesiga sista w'oyo takweyeeyo abadde abaana bange abawa buli kimu roughly ekisinga obukulu ekyekyo kibalamu ye baby boy amuza then n'obalamu n'okulabirira abaana bo kuba mbalabye bampisa ate ndabyeko mu infact naye ndabira ddala bwampisa n'abalala nga kuyitira ekiba kisoboka waliwo atibu yakibu atibu habibu ne haira ndeka nempite atibu akibu atwibu an hatwibu atwibu abaana awulira kamuyite wane mukanya ngu hatwibu habibu ne aira mama waneno ndaba wa abaana bana ongambye konto ina abaana bana chemanyi bano bonna babo kati aliwo omukulu omukulu bakobo nkulabye okaba kukisawe bakobo bakaboga mama miwo ngaliawo boga ku bantu tulire sanyi nyingi yokuba nga mama wange yakubye nga mulamu bulungi era ne wentuuse wano mbadde njagala kaaba nga ndaba tuli ffenna mama yabadde omumiisinga kyenkana ki badde mumiisinga nnyo sometime nga titwogera naye ng'owulira oyagala kaaba aha obadde weeyisa otya nga taliiwo tokola ffujjo gwe okay aha sooka omwaniriza omubuuzeeko wuuyo oba omuwa kafumito bwamanyi salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu waaleikum salaamu sanyuse kulaba maama mu Uganda nange nsanyuse obasanga ono ye first born waffe ate kati tokaaba bange n'amaziga nga gali kumpi ate nze buli waagira bwetonze nange biba byagala kundeeta maziga atwibu atwibu tokaaba tokaaba mami wuuyo sooka omukwate ku mukono kasenti mubiri mulamu mami kiki obadde osinga omumisingako naye ate ayina akanzire kukusaidia maama kanzire kukusaidia maama ayina okukolerera si bwe kiri tuyagala agenda kukolerere ne anti gwe olina obeera omugumwe n'osobola okugumya baneene abaana si bwe kiri atwibu bano si gwe abadde ababeererawo batoobo ate bangambe dde oli muyimbi si bwe kiri kati maama muyimbire yakayimba kamu ng'okajja ku ntobo ya mutima gwo ku bubo oba konna konna oba nga kamuyimbi wuuyo tokaaba munnaawe sigenda kuddayo aha muyimbire yakayimba kamu naye ng'oli mugumu aha yimba omuyimbi waffe tugende jeni ne bukaddiwa ky'obulungi bwobwegu nze tebukaddiwa ne oli bwogenze wandisigala ndi naawe maama wange nze simanyi na kyendikola omanyi nga bwenkwagala ku mutima gwange yeggwe yabeerawo omulungi n'olulenzi lwo omubwenti
walala nowe ilati wakuma neza deno lila ndi ya diafu ndi awede mwesu biebibi ngamba bisakala na kogera kobi nkabia bamama banji mubiti wa mwendi zenda bagwe mama atera ntimani nti yogenda kuba bulungi nabakusabira banji banji ati ndabolyawo mama manyaka kuwe abakwagala banji nyo mama era nabo bagamba simu tiyajja kuba bulungi bwakuba Vena tu mwagala paka paka jeni nebo kadiwo chio bulungi bo. Nego wako mao banangu. Okaba. Yangu waneno bambi. Oh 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 banangu. Omuhana kanaka imba ya katie katie kada. Bambi. Tokaba. Bela mugumunyo. Chitufu omuhana muimbi wadara. Kaka imba kukakunyumira kochi atuibu. Kupanganja kare nyo mama wange. Mama akomye omula munange. Kirungi katogenda mulaga buta bw'omwagala nnyo. Siwe kiri? Ye. Nange so kugume. Ne mama. Ffe tuli bana balenzi. Naye mama we twali abatonga mama agenda nakusanga ng'oli mugumu. Omwana ono mbeera kimuwamukuliza mu butuufu okubanga akwagala nnyo okusinga abavubuka abalala eyo engeri gye baagalamu bamaama baabwe. Omulembe guno gwe tulimu okay. Abasajja basuulirira nnyo obuvunaanyizibwa mu maka. Kituufu. Nze maama, nze taata. Oyinza okubanga osula n'omusajja mu nju n'akulumanga n'ekyokulya takireseewo. Kituufu. Kati omwana wange alaba embeera gye tuyiseemu. Neba mugula fizi nga tutudde mwange. Oba atudde ne taata waawe. Okay. Atuukira wange nanga mama bantumye fizi. Mama njagala kitabo. N'atagamba ani? Taata. Kati ensonga omwana wange njagala nnyo. Okay. Kuba mbadde mumalira buli kimu. Nina. Kati ali waamuddako bambi. Oyo. Ono yani? Habibu. Habibu? Nga gwe weekwese mu ewa? Nga gwe tumubuuza muleke. Ono mule? Nange muleke. Nange kwogera kigambo nakyo. Nga bane gyeyokwese. Weekwese era weekwese. Nga kusami yali tayagala kwogera nga yeekweka. Haira. Mama aliwa. Kunze ne mama. Mama yaliwa. Nze sifana na mama. Soko nage baby mama kati gwalina. Oye baby. Hey, katate gwe baby waliwa. Ono ye baby wo. Owa mama aliwa. Ona asobola okusitula baby wa mama. Ona asobola okusitula baby wa mama. Ono. Awoli. Ona amusobola. Buza ku mama waffe akomye omubuze ko uyo mama. Mutole ku salamu. Aha. Hayirati. Mami. Eh? Samani yayati nyamfulo mu omusiramu. Utabya tambo banani. Atono bamuleka wa banga chimama. Yaini ya kesatu chitunu. Kesatu chitunu. Okay. Mukaga. Kati oyo ye Amza. Hanani. Anani. Ali mutulo naye kuva twazze bananga ali mutulo. Yakowa nyonyi ya mukoya. Hey. Kwegamba kati azze mu gwange lya Uganda. Jage no sinkanira ebyewunyo. Okay. Kale. Atwib. Njagala. Oyogere bigambo bye bisembayo nga tusibula waneno. Eri mama n'abalabi ba Uganda lifestyle. Bamba kusala mukama na. Nakomya Uganda nange. Abalabi munne abali. Bebaza olw'essaala ze mwayisanga. Nga naffe bwe tusaba. Ba maama akomawo obulungi. Maama obadde oteranga okwogerako naye ku ssimu. Okay.
Naye mama omwana ina talent ayimbi akayimba kannabulo kumpi kwagala kamala n'amazino agamanyi kati atwibu akayimba ka mama kukake kukiwakwatayo obwaliyo nakamami akalala yimba mama katuyimbire akalala kamu tusembere amazina tugende tuyimbire akalala kamu akannabulo kawedde tugende maso nengo tunulide mama ngero muweleza akayimba ako Mama kwe mukwano gwange Katonda gwe yampasinga oli malayika omukazi yasinga obulungi Mama oja mbasada wa Katonda ensulo z'ebirungi era na bino byendi byonna gwe wasima omusingi musana n'enkuba gwe tewakoma omukada nzala kana kayimba kako mama Webale mama, oh mama, kwe mama, Bas. Oh mama. Mama ya yogede kucha mazina. Na agunange nstukira, mpozi tebazi nila mukanzu. Tebazi nila mukanzu. Kudewa ne wagazi. Ah. Aha. So huko zi, guwa tandika, gula wa muziki. Nze nange ndete gumanyi yo. Tulabe chinduwe chikwaja. Aha. Mazina aso zina mazina okutali kidongo ndali sobola okutela ko wali ekidongo baba kati osoro gazi naka te kuli gundi kidongo ira nyuma nga jenzi kuna ga kachinzi gonya ke uheka ke sapit ga jenzi nga ga emsi go mwe bayo kulonda mwe ndi sapit nyuma nga banange fena ka tusambire nyuma sambire nyuma nga jenzi ga go abakodomi Tweyanze mwebale okukyala ne mutindi gegele. Sirema bebaza. Naye bintu bya mulese nkumuli tuninga afuna ekitego. Kambibye. Nakumaza kwenda kubiri ya gula. Nenya kulire. Naba mako. Yese tata wagambye sewa yuzini la mukanzu. Nenya kwenye nza tala. Eh, tawazi na muka. Kale kwa. Kale kwa. Kale kwa. Kale kwa. Kwa gade nyo. Atwibu one mwana wafe Atwibu first born wa mchala na Mayanja Janat okay lunaku lumu nja kudamu nkuchalireko nzije era nkusubiza nti wobanga oli muyimbi nga tera oli muzinyi ebimu ekimu kubyo ogenda fuka wa amaanyi naye mu byonna nkweyanza okwebaza mama kintu kya muwendo nnyo omukwano gwoyina gyali tegukendeera gweyongere bweyongezi mama ajja kutumanga ndireeta kino leeta kino nayita omukowanga mama gyemikisa egitandikibwako nze ndi kyendi lwa mama wange olya bulungi nnyo aga mazina gondabye ennyeenya mama yeyampaga naŋŋamba nti mwana wange okisobola kyovula bantu sobola ogakolaki oganyeenya okitegeera bulungi nnyo so ngenda kulekera ebigambo bineeno tosobola kula mu maaso ga muzaddewo ate tolikula eva beera mweto waze abazadde banyiiza ne maama wo kitwale tetali kunyiiza ne wali kukuba atya ne wali kusobya atya emikisa gyo gyegisookebwako bwe njogera bwendo sitegeeza nti taata ye munyoomi bonna kyekimu era nsaba okulembeza eddiini nga wekiri kale Webale nyo webale ddala mukyala Janati nze wamu efa abaana baba biri first born nange gw'okuzizza olunaku olwaleero webale nyo twaniriza waliwo kyendabye wali eri mu mmotoka Eno mmere tutambulidde mu bike. Tugenda kujija finna nze naawe siwe kiri ole kamere kaneeno nange nkaliyeko siwe kiri oba oli muko okuse nenga mukakasiza nti omutima gwe mugabi kuba mbadde muwadde kale maama ndowooza ffe katukusiibule siba bulungi era ebigambo ebisembayo nange siina bigambo bisembayo mbagaliza olunaku olulungi onongoosa weteeke ku mugabo gw'emmere yange
Soja gala, kari, musibe bulungi, mweraba.